kugabirawo. I mean, if we see potential, you like him, he likes you, totally in that scene. Oba manyi nti owoma. Omuwera ddala n'omukwatirayo n'omukakasa nti is not making a mistake because he's having other choices. Abamu babeera bemamaza na kwemamaza. Mukwatire yaabo lwekuba erimuzaayo erimudduse ebyo bye bawoza mbu baliako ne badduka. Weya, olya kwanga. It is the final channel B in the no. Nyongera okujukiza ati amawulire gaffe gonna gakutuusibwako. Dreamline Pictures 256 abakugu b'okkuba ebifaananyi eby'omulembe. Bifaananyi ne videographe ey'omulembe. Mitima gyankaluwa tetulina bitengo. Bibala tukula senyiga twamuvaako. Emitima tegikyakalubye naye. Tetugenda kubeera ate mwekubagiza buli ddakiika. Kasooke nkwe mwana muwala ono. Tunulidde mwana muwala n'engamba mu mutuufu. Simanyi oba kano kalowoozo kalungi oba kabi ng'ojja kumbuulira okusinziira ku mwana muwala ono. Nabunya. Nabunya tandika nabunya. Nabunya ayo gitandike. By the way, mwabawala abawoza. Simanyi omusajja yakakwana tomuweerawo. Wabango chuhuli la muti magongo nchogenda muwa racho wa tomuwela u. Eneo. Pionabili. Kujwa konga tooma uo. Fena aba uo matugabila uo. I mean, if we see potential. You like him, he likes you totally in that scene. Wabo manyinti uo. Omuwela dala no muku atila yo no muka kasanti is not making a mistake. Because he's having other choices. Aba mbabela be mamaza na kwe mamaza. Mukwatire yaabo lwekuba erimuzaayo erimudduse ebyo bye bawoza mbu baliako ne badduka. Weya, olya kwanga. Mubeerawo temuwooma temwagala kwogera mazima munti amumanyiwo omuwa agenda kuddukirawo kubanga towooma. Nawo namulinze emyezi etaano, bebi ne weginaaba kkumi. Era agenda kuli era agenda kubanga towooma era agenda kugenda. So byonna bye bimu. Nkubuulire mukwano, nze. Nabunye yangi njiwe weta ateke na jite geranti erwanya abalalu njiwe weta nzonda babuli wenvanga ndi mulumu yange kwenti ne yambula ne ne kuba spare zona ne nzisawali ne nsoka mfune kamera wenda birwamu kamera yesingo okunkolera yesimu nene kuba ebifaananyi 75 buli lunaku bya nabunya yange ninjirabe eri biki bino bye muwewe tasimaya wano wazze wakabala I don't do that nze nabunya gye mbeerako eri biki oshegera ne gwomanyi nabunya kyetukoledde most of us tetulina kyetulinayo olwa nabunya wuya samoya. Aha, yoyo mwana muwala. Akiriziganya naye simanyi. Atakiriziganya naye simanyi kitegeeza ki? Comment yo giteeka awo. Omuntu waba wakugenda n'obwokolotera agenda. Kati ye tabakoya. Oli ludda wa. Nkunoonya. Kati ku final channel birega. Zanero, ebyo byayagala. Mubulire ebyo. Kati anoonya ati oyo. Nchimanyi buli musajja ali kunaanoonya omwana muwala oyo. Wakoze akatambi mundaye. Nkunoonya ebya ddala ddala. Nina firimu gye njagala onzannyire. Firimu bagiyita kwekaza. Waliwo eyambuziza musawo Nansi yadda. Musawo Nansi omuwandiisi yafunamu ebizibu. Ne tulemu okukkiriziganya kunsasula kozo wayi. Twala musawo Nansi wo. Sigenda kufa bwavu lwa kuba nkola musawo Nansi. N'akola ekyanguwa. Anna. Naye nja kuyiiya ekirala. Omanyi osobola okukola ekintu n'obeera nga mu butuufu. Obanga otomeddemu obanga okoze otya naye musawo Nansi. Ensasula yali nzibu ey'abazannyi. Buli kimu kyali kizibu ne cost of production yali nzibu. Kyenyinza okugamba. Waliwo kano we mazolaba oyo nabunya. Nendaba ne kana akatambi. Nga mu Afirika. Kitundu kye kino ekya Afirika ndowooza eyo mu North eyo. Sebo
endogoyi oba embalaasi weerwala nga tesobola kutambulamu bagiteerawo omukazi embeerera oba omukazi atendangako nga yakeegattako na bbaawe yekka n'agibuuka kasite esituka nga bategeera kituufu kasite obuuka embalaasi n'egaana okusituka nga bategeera ah nabunya wagaba mugabe omugabe wa sebunya awonya mugabe wa sebunya tichikirizibwa nabunya kujigaba wa sebunya nabute wa baluganda kiba tichikirizibwa naye nga kiba kitegeeza oyo muntu yayendako ku final chano kuno wobanga okakasa osobola okubuuka embalaasi n'esituka sembalaasi n'efa bintu bibiri byanjawo wobuuka embalaasi eyo nga mu butuufu teweekakasa nti toyendangako embalaasi efa ekyalo kikuba emiggo w'olimba muyinza okujja bagiteekewo njibuuke bagiteekewo njibuuke mu Uganda oba ku final chano kuno tomanya kanjogerenga mu Bible wasobola okubaayo oba omu oba babiri abasobola okujibuuka neerama abasigadde okujjako nze abasigadde bonna be babuuke mpozi abeera mukazi nze sibiriimu kati mukazi kyayinza okubeerawo n'okufaino kyano n'abuuka embalaasi n'atagitta yinza kuba ani Olivia Nakonde oyinza obuuka embalaasi eno n'etafa kanoonye amannya g'abakazi Aisha Pros, okakasa osobola okubuuka embalaasi yaffe eno n'etafa Rina Keizi, oyinza okubuuka embalaasi n'etafa nkugambye oba wayendako embalaasi w'ogibuukira weefiira ekyalo ne kikuba emiggo Olivia Nanyange, oyinza obuuka embalaasi metaniki labongo oba artvillage nagamba onkubire ku simu nzije nkwata akatambi ako kuba Olivia Nanyange buli weeteekayo nga ngamba bannaaye gendako ku metaniki labongo okitegeera artvillage naye Olivia osobola obuuka embalaasi n'etafa kyembuuza naye nga labongo esaawa yonna tujja kunoonyaako tukole interview eyo nabagamba labongo ono nayimbako naye dda ng'atandika okuyimba ku surface records yali emaze oba ye yali ekubya oluyimba lwa ekegemieke producer ye yali akubye yali ebyo ebiseera nashewanda oba ani metaniki gye namusanga eyo nga ffenna tweyiya ani akuba akajja ayingire mu industry ndowooza ffenna twalemwa naye ate ffenna tuli baakabimu bye tukola kati oba okusinziira metaniki labongo bwe balanga ekifo kyo kitegeeza bamala n'ozuula ekyokkola nange final chano bankwatiridde si wabi neri gye nkola ewalala mu rediyo nayo si wabi omuziki guyinza okuba gwagaanamu naye si wabi nnyo aye situafuna ekyokkola maana okweyiya ziba haso za ddala haso ziba za ddala Namirembe Montana oyinza okubuuka embalaasi yaffe eno n'etafa Montana ki ekiriwo kutumiddeko nnyo Kawala Fiona simanyi oba obuuka embalaasi n'etafa naye nga nabagambye oyo yekka atayendangako yabuuka embalaasi n'edda engulu obanga bagenda n'okolamu ebintu ebitya oyinza obutasobola kubuuka mbalaasi oba oyinza ogibuuka ne bakuba emiggo Lukiya oba Buki Florence kutumiddeko Penny osobola obuuka embalaasi eno n'etafa Karungi Doreen naawe ani awo omulala Oliver Atugonza Yutida Masibutida Amirembe Montana nkulabye Nancy Hadde nkulabye Chantal Aisha nkulabye Nangobi Olivia nkulabye
Jeni naba tanzi nkulabye. Naso ziprosi nkulabye. Anyway. Nyongelo kujukiza. Nti ama uli reka nuka kutusi wako Dreamline Pictures 256. Haba kugubo kube vifana nye vyo murembe. Elaba tukirile bakube vifana nye vyo murembe. Ndowoza mpene ndowoza yoku sitore. No. This is the final channel B in the North. I'm out. Mike.